Mani? Zani? Nanze manya tena kulya. Anti mpikezi. Ndaba. Kale. Wakulya. Nani watima? Yavandika. Kwene kulya. Manya sina tin. Naye zonna ewuunyisa. Kati oddira otya ate amenvu okunyira ku juice. Genda. Era ng'abaakolamu bwe baako. Sasa. Oh, Maya, you're back. Maya, kulikae. Maya, ebyokola byaki? How could you stoop so low? No kira kumacha no tula, no zanya, no seka. With a low life human being like Mila. Twaleri, oli naye muntu nga gwe. Kyogamba okuba housemaid musango. Nga gwe weetaaga essanyu, naye alyetaaga. Nga we tutula ne tusekako naawe, naye twetaaga omusanyusa. Naye muntu nga gwe nyabo. Naye tasho tama. Oba nkutama kankutame kuba weebuza amagezi. Anyway, tell me, how did it go? Mngeze nefuna admission form. Yeah. But guess what? Byonna requirements na buli kimu ekyetaagisa bigenda kuggwera mu 3M. Wow. Nga requirements. Good news. But guess what? Yeah. Daddy ngenda musaba 4M. Naawe leka. Musajja watunga afuba okutulabirira n'atuwa buli kimu kye twetaaga. Kati lwaki oba omwongezaamu ssente? Ebintu ebyo si birungi. Kati daddy we mwongeramu just 1M ku ssente zonna z'ayina. Olwo mba mubbye nnyo. Kale tetuganya ayina. Naye obwo buba bubbi. Gwe ky'oba omanya oba ki nze daddy ngenda musaba 4M. Nedda. Buli wenkugamba ebintu byange ng'olwo otandika okubuulirira. Maya kino. Maya kiri ate mbuno Anti byokola si birungi. wabula ebintu byonse bisaana. Weesala amazima ddala oli mukwano gwange. Ebiseera ebitabisinga byonna eyabiza naye amazima kino kinsusse. Ekyage laba taata okuva we yagenda ebweru mbeera ewaka yaki naye ayisa mu ngeri etategeerekeka amuyisa bugenga atali muntu. Kale olaba nga taata akyaliwo yasooka n'atufunira omukyalo mukulu. Maya yafuba buli kimu n'amulemesa. Nze taata bwegamba kaleeta ajja mu myaka gyaffe n'aleeta miiti. Naye era sitiiwe Maya akola ebintu byebimu. Waliwo ddala olabira ddala ng'asusse ng'amuyisa bubi. Ngezezzaako okubuulira Maya naye omwana agaanye okutereera. Ne bw'omubuliramu wayitawo olunaku lumu olwokubiri olw'okulaba nga bizzeemu. Ogwokusatu nga bizzeemu. Amazima ddala nange simajja. Oba buto. Nedda mukwano. Si buto. Waliwo abantu bamu nga tebategeera nti nno omukozi w'ewaka naye muntu. Asaana okuyisibwa ng'omuntu. Asaana okwewa ekitiibwa ekimugwanira. Ndowooza yeetaaga muntu mulala kwogerako naye. Oba oyogereko naye. Oyo sister. Anyway. Oh, darling. Yeah, I'll be seeing you soon.
Don't worry about that. I'll be there. Yeah. Okay, darling. But I remember those days. It wasn't that good. That's why I'm like, I shouldn't do that again. Bye. Hi, Maya. Hello. Can we talk? Sure. Maya, bino byempulira nga si birungi. Engeri gye weesizaako ku mira si ya buntu. Omuboggolera, omuvuma, omulengeza. What if it was you? Just imagine gwe ne bukeera ku makya nga naawe oli mu bigere bye nga ye. Ng'omuntu akuyisa nga gwe w'omuyisa. Ng'akuvuma, akucunya, akusojja. Naye nga te tolina kyewali, nno ekikwewuunyisa nno nga tolina kyewali omukoze. Naye ng'omuntu yagamba bwagazi simwagala bwagazi. Can you imagine? How can that be? Gwe n'otunya obutunya omuntu because you just don't feel like tomuwulira. Tekiba kirungi. You never know. Even you someday might find yourself in her shoes. Yeah, whether you accept it or not, it can happen. Are you done? Gwenyabo. Nakambye okoze engoye zange wazozeze. Badi mmaliza ngendo kenduze. Kale n'onuulira nga bebiri nga nyenyenyenyenyenyenye. Nkugamba byamagezi nziramu ekisiru. Mama ekikigenda maaso wano. Bira kiki kibadde? Tagambye namugambye okoze engoye zange natandika mu anyumiza mbu abadde ayoza bintu. Kyogamba ebintu by'abadde ayoza ani abadde agenda okubirirako. Kyogamba kikunyumira okuwa emmere ku ssowaani enkyafu. Ebyo bye bikuntamya Tashi. Buli we nkugamba ensonga zange n'olyoka onyumiza ebyo n'otandika okumumpoleza bino nabiri. Toyinza kubeerako ku sayidi yange. Maya gy'onookoma okubeera ku sayidi enkyamu siribeera ku sayidi yo paka ng'ozzeemu amagezi nodda ku sayidi entuufu.
famudi. Maya namukola ky'okutuuka okumanyako n'okwekanidda. Tofaayo. Maya njogedde naye. Tagenda kuddamu kikola. Akaseera bw'oti oba ongamba kinaakoma ddi. Bwe neesiga. Kati omugisa gwali muwala mungi nniisa tolinga Maya. Mu butuufu Mira, toyina kye wankola, naye muwala gwe mpulira sikwagala. Ne bwe nkulabako bulabi, mpulira nga njagala kuzza balansi. Situle. Kati. Muwala gwe nakukola ki? Nakukola ki okutuuka okumbonyaabonya okwenkanidde? Kati olwo tugambe nti ki? Bw'oba owulira onkooye ddayo ewammwe gye wava otuviire.
We'll be back, sis. Thank you. Thank you. Olagako wasaze. Eno wasagambye ninakuwa kadeeti leero. Akasawo nga kalungi. Tebikwatako. Niralu. Alabika gyali mu kisimo ekyo. Ngolinga tali fine. Simanyi maya yazemu ebyo kumasha. Olowooza nina katobudde bwa maya namuvuddeko ndi bulungi. Yesobola kuba nti mbadde neebaseemu nga ndi bulungi. Ebyo baagala ebirimu byonna. Birabika bigenze bulungi olaba ndeeteddeyo n'akalabo neyansa. N'omuntu gwe. Kiki ngolinga era atali bulungi. Tewali. Kiki fine. sooka nze ombuulire webigenze. Si bibi. Olaba obuddeyo oli musanyufu eka bigenze bulungi. Kale oba oli fine. Wetegeka ojje ku dining naleseeyo n'ebyokulya. Yeah. Kiwala kyewalonda kiri gumete kya ttabu ebyaddala kyagenza kikubamu omupiira wansi awo wagulabye kirengedde wali mukubo nga kijja kisagala n'engamba ebyaddala naye walonda bulungi boy njagala oba okinsigemu busiizi ebyaddala oba ontwaleko egyobijja okironda sayidi weeyo mwana nze nakyegombye eddala wakuba oli kyali wange ebyaddala sikumenya waya naye gwe ebyaddala kiyinza okukugamba awo obula mani kiri gumete muvudde ku mulamwa takebebiyo nabagambye dde akawala sikagala waka banaye kamazeeko emirembe buli wenkalaba mpulira nga sirina mirembe kiyinza n'okubira nga ddadi yakateeka ewaka awo kubeerawo nga mbega akaveewo siwe kiri njagala kaveewo oneesiga nkwesiga ddadi kasayo ngenda mweta Ivonic Pro ogwo gwawedde edda agumalanga bibyo trust me bibyo obuntu obutono mbumalanga ngambanga okitegera kasayo Ivonic ajja gumala oyo mwana agumalanga gwawedde edda ebyaddala bibyo totya trust me obuntu obutono nnyo obundekeranga Ivonic aligumile ndakajjawo tegera trust me bibyo menya waya aligumile kagala Lucas yes man Wabitegeera izi omwana yawe kolera we kalbe mukaligumide boy kulaba
Easy. Stop it! Oli mwamagezi. Teri sauce josobola teekako kikope egirasi ya Dorosinia. Bizzeeyo mangu. Nawe. Muleke muntu mukulu. Tombogolera bwoti. Amajja nguteeka nte kina buzibu. Gateeke wano. Jao tuleko wano. Jao tulireko wano. Wechanga choli mwana mto. Oina chotamanyi. Lechi? Oina chotamanyi. Sika nawe muntu mukulu oina chotamanyi. Kakali akasitala ntulusi. Obadde kimira. Ukoze chachimbwa. Ochikiza. Tumsemberera. Daddy. Buli kigenda mu maka mu maaso mbadde ekira ku kamera yange. Enyumba yonna ejjudde kamera. Oyinza kumwenyamwenya alina ewaabwe. Kuba mumanyi. Nzire mukyala wange yalemera okuzaala ne tubajja mu orphanage. Era kyannaku nti gwe naawe temulina baluganda. Naye oli alina family ne gyava. Era mmwe mwenna mmwe ababiri okubeera wano kubadde kusaasira kwa Mukama. Mwebaze nnyo mukyala wange gwe nateesa naye omugenzi tusobole okubaleeta mu tubabu. Mmwe nkuzizza abakuzi bakimbonyaabonya omukozi ow'enkadidda. Ono nno naali musonyiwa naye ggwe essimu eraga ebikolobera ebisinga okolebwako gwe naamenya. Olaba opangira n'omwana omu abasajja bajje mu nju bamukwate mu nnyumba yange. Mwana gwe oli mubi nnyo. Era ensonga eno siri musajja. Wano mwembi okuva n'olwaleero temulina mukakwata. Twala ebintu byange. N'oyo kuleba gwe mulaba oyo nze mukuzizza. Naye nga muddamu muleeta omuzannyo. Taata tusaba kusanyuwa byonna ebibaddewo. Kubanga gwe taata gwe tumanyi tetulina walala wakulaga. Ne Maya naye namubuulidde buli kyera amubuulirira kyemanyi agenda kyusa. Taata bambi tusanyuwe tebigenda kuddamu kubaawo. Kanda buulira ensonga eno. Muli baana ba buwala. Era mugenda kukula mugende mu ffumbiro. Naye njagala mukimanyi nti omukozi si muddu. Omukozi abeera muntu nga ggwe. Good enough nti oli amanyi n'abazadde be. Naye mwe temumanyi bazadde bammwe. Nze mbakuzizza nabalaga omukwano ng'omuzadde. Nammwe lwaki munnammwe temulaga omukwano? Kubanga yabafumbira emmere. Watya n'atuuka ku extent enyiga n'abawa obutwa.
okuva n'olwaleero naye si mukozi makamu naye mutwala nga mwana mukiwulidde mbasonyiye nisagala kuddamu kulaba nsonga ewaka mbasonyiye kunsonyiwa mmere saba kunsonyiwa byonna byenkukoze nsinze munaye saba kunsonyiwa ambimira nsonyiwa soka kusonyiwa